Mbolukumrenda nkaga musambu, abachala abanyirivu okuva mu nsi ezali kama tuwale gabo Ngereza, bakunganira Bungereza ni batandika okwolesa emisono. Ne Uganda ya chikirirwa, erango mumbe je Elizabeth Baga ya Christabel Watoro, ye ya tuchikirira. Ale nasi Uganda, ilimwe birungi, ebyo munga kabiji, atenga jafe, munge birungi, birombe vya kini tulina, bibibami mfetule mito kubikola songa bingi. Na bali bole sabyambalo ebyaliko mu nsi zaabwe mu buddobo kamusiwe wawo fate kufa ebyo mukora bingi ngate bizambu songate leta no kufune tibi ugeza nga baba kasewo kubikolera batu yambe atubinonye mu mawanga manji atubinonye ne wakuwe. Wetegereze nga bw'owulira ne ku mubimba. Ale fenna tuyimbe nti natukole lyaffe. Kitufera kisana. Naffe tukole lyaffe. Bannayuganda fenna. Naffe tukole lyaffe. Fenna tuba beegasse. Naffe tukole lyaffe. Awo n'omumbejja Elizabeth Bagaya n'abalaga olugoye olwaliko mu Uganda ebiseera ebyo. Ale tegereza abo abafuze dda. Ketusoma mu byafa mu mawanga geyo. Songa tenu bayitira mu bingi ebintu. Mbuzinga lyekkubo lya by'okubiwonera bwa muwendo. Atubinonye mu mawanga mangi. Atubinonye ne wakuwe. Mwebali kugoberera byafaayo byaffe wano ku emboozi tebankadde. Nali gitwala ng'enseno nnyimpi nga bwe ntunulira ndi ensozi empanvu songa ne Katonda we yalinga atuna yatukisa bingi ennaku zabyokuzimanya era tumunoonye atumunoonye mu mawanga.